Mwasuze mutabe kono jafe je mutu abatugoberera bwenda nsubira muri bulungi nnyo mujye baleko obulambo gamba Kiroz Constructions ku 0788848 795. Okay. Luno talo lwabale talo lwa animal. utalwa animal lwatabukidde bana bakadama bana bakuba kyeyo. Waliwo omuwala gwe mulabako oyo omuwala oyo amanya ge ye Leti. Obama mwita Letitia ku Facebook yeita Leti Movic K. Oyo muwala ye girlfriend wa Victor Ruiz. Omkuba cheyo. Amanye Victor Ruiz muyimbi wa wano ava jinja o yeita Nile Prince. Ono muwala gumula bako ku bifanani, emi ku bifanani byebili ku original bya Uganda. Omwala oyo ye Leti yeita Leti Movic K. Omwala oyo mumanyi ngaze personally badenga mulaba ku mutimbagano oko omwalo oyo wala wakatambi akabade kasasane guluke mwalabye ngaka sabasinga mwakalabye nga bamukwatide mu nsonda abawala babadenga bana nga bamuba MP nga bagalana musala ekigirasi omwala naye mbozi za bwenzi mbozi za kwebaka n'abasajja babanne one kyamukubiza okubabulira kesho tumba jukiza bono girlfriend wa Victor Ruiz kati msaje wa Victor Ruiz Simanchalose kumugazi we ebintu bizyo omwalo no yomu kubawala abatoloka mu biyumba e Saudi wali omuze okugenda maso abana banji nya bale Saudi Arabia abagenda mayumba okukola biyumba okukola banji bemanyi naye batuka biyumba je batuka embera ne batabuka ko embera be batabuka ko Basalao bavemwe bebiyumba abamu toso ababule mingarachi batuloka because okutoloka ako abekubako question marks nyenje ekisoka chabino lyagenda na gama ntechandolo sambiyumu chiyumba babosi bali bankola chino bosi yalagala kunkwata bosi yaliankoze bwati bali bagala kunjo cha bali bambonya abonya nali nkoye kali bana Uganda bano banji batuloka bwe batuloka ne baforminga chi group chili yo Jidda je babera abana bano bayitirivu nyonyonga bo chulira Jidda ne bakola yote association ye yabe kanjita association mwe bakunganira mwe muri banabo abaluddeyo abaina connection kati baba mu biyumba jaba yagenda okola contract na afuna banne mu group Jidda bapangisa nyuma basula bayira nabakulira omvubuka kamuleke neye Eddie muri dawo sebo mita Eddie some kind of that yomu kubayambako mukonnetinga abaana abo era abaana abo bwe batoloka ne bagenda mu bifo beekunganya bwe beekunganya ne basula mwezi ennyumba ze bapangisa pa monthly Jidda kati mwe bava mpola buli omu n'anoonya wagenda okukolera mu kiyumba ekirala abasinga abamu bwe babatolose mwe ne bagenda mwezi ennyumba ze bapangisiriza abanne nga bannayuganda mwe basinzirira ne basaasaana omu omu nga bagenda bakolera abawalabu abalala ku freelance nga tebaliko mateeka na bukwakulizo era negotiation still zibera wakati waabwe nabo kati ono yomu eno Letitia yomu kwabo abawala abatuloka mu kiyumba e Saudi Arabia okusa ku info gye muyinako ne bimukwatako banne we bagambira nti katugende tukole ye omulimu gwe ekawala akalabika bulungi nnyo mulimu gukubera mukwebiula yakizura ngokola ezomwezi zimukoya nasalawo adde mu Jidda kwetunda gwe mulimu guyaddako okusinzira ku information eve Jidda neva mu Saudi Arabia ekwaragana ku mwalo Letitia Movic Kenga muyeita nabagambe ko tuno mwala girlfriend wa Victor Ruiz wane Kampala so mwalo ono ebyamutuseeko abana wala bana nalide ko bakobade ko Habiba nabasigadde baba de bakubira omvubuka gwe bayita waswa era ne mpulira omuga tugenda kulopa ywa Edi akimanyeto yende guza bayita bategeza waswa anzi baba de bategeza waswa bulala owosi tegira tugenda kulopa ywa Edi neche nategedde ko kugalo no nti tewali mvubuka atamwe baseko mu Jidda okusinzira ko information evayo ebintu yokola abyesonywa yafuka bagamba yafuka malaya okusinzira ku stories ezivayo ne complaints ze nawulideko kuva mbana abenjawulo
For my daughter to manage the banning and jambu, and I bang most stories as a zuri, the reality, the detachability. Nayenga. So, Marono, Omrim go quetunda. Katia gets in the etunda kubasaja, bait the vunyo. Abana Bobarabano, Oxaku information in Vio, whoever can be humba, whatever kiss upon our boyfriend. Nero Kuanti Bapanks and you, but I don't go with Angabavera Boka. Banji Kubo, Bafuka Malay. It is Saudi Arabia. Abana Banagana betunda bait the vunyo. Tibali Dubai Yoka. Ni Saudi Arabia Banji, nyonyonyo. Nenga betunda bebabana bali kombi humba. Nebabivamu. Wewe vifaa ni wakungani de jidoro jiwenda makajiba wanga lideyo. Bwaba tukayo, ulina avira unga msaji okumewa kakuwe chikumi anjachimua. Bwaba vila unafuna msaji ya banoru naku. Nga wafuna nusu zebi na. Eze Saudi, wabi isbisatu, zona zebe itu hundida. Agendo bala bala mungo kunda mchiyumba. Losi, tachache itaga. Elaba anji, bari zote ze kumulimu gobo wa malaya. Ngono ono muwala litisha. Movikike. Bari zote ze kogo umulimu. Ni basa ulo kubanga. But they are living. Nga mwemo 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 kwa tuwala. Tiba chaguli. Kwa bada wana batu loka. They're in danger by the way. Kubanga wa singo mwenye tipaino na ibogira ko. Echo chimo. Mwemo malaya. Babu kola ni mwemenyi wa mateka. Saudi Arabia. Chite giza anytime. Siyanga kumete Saudi wa kuwa tako. Mwemo singa. Bige ndo ubi. Bizi ubeja kwa bizi. Mwemo natu kukuma osi manyo wawe wanaita. Kubanga. Abamu tewena ibogera kwa tewena passport. Sibanji, bali ya wani mumbela ya mifuyo. Abamu kubo, abasi gala kumulamua, bagenze biyumbe vila nebakula. Era mission yawe okusinga, mwibali wa forming association mzeze ziba gata, abakoza wabela bagobedwa mayumbe, wabela bafunyo uzimu neba bosi babu. Ba forming ebi group webyo, basi enzide ngoko, bagende bakule nge mirimu, ewalala webata abasumbuwe. Era jia bakule mirimu, tebabe lakuna contract. Ya kula mbuli mwezi kwa kula kwa msasura mwezi kwa kula. Wawuridanga akoye nga nyuka. Wabawo chaga loko lina bosi we kwa wadafu nyompia. Wabawo chitagira. Ila basa sulezo kwa suza mwebe vinyumbe. Eze nyumba ziba vedamu. Basa sulezo ziba na vidya sishute nebi na nama zikeba nyumba nebi kwa kozesa. Na ye emize mitri funyemi vii ejiri mkatundu wako. Ntiyabana wakwa laba aji. Mbafude mbiyumbe vyo. Jibaba papa gobi. Mbaji bade maganyo kwa tagana neba bosi wako. Mbaga ende jida. Echidida. Oli wabala walamu, ntuna umweza akuri na nusu lunana, obalu wenda. Mbwade, unageza wako na aloza wako kubasajja. Aba driver na balabali msaudi. Mbwa aloza wako na alabanga, muna kusato solo kubane visatu. Mbogata gata menda kukumi, ngoli na oru kumi. Alabanga okuda yo mchiyumba, akure umwezi mulama kata umude. Ngatichiko na katibaji, bari zote ze intu, ukutani kukwetu hunda. Kachomu kubazi kudemu yono. Era tegede konti babana banji bamwina ke kirui ono mwala letisha gwe mulaba ko bamwina ke kirui banji bagama nti bachamu kuba nnyo banji batolotomati abye basajja babwe bibafuneyo baga maye basina buli muvubuka buli musajja ali jidda amumaji obo chitegera kati bali nguba je bamukubye tetutuvumirira nye chikole chabaddeo nayo banyenti sometimes ebintu kasabi ingira mu Ebitu ebiri mwaka obusajja ne animal omuganda wange teyiba ko kuteesa omuntu akutabuka ne wamanyoko nakulya mwagalaba soka kyono bado abampi bade mikwano je nenga bamulanga kwetu nde kisusse bamulanga obuta obuza kantuke okitegera bamulanga de tolokwa munuchi nye kisusse chovola ba abafuki de kizibweri muri musajja bangame nti omulimu gokera kweyo njanga ko lunaku kuda ku mdala na kuwenja basajja ku social media Boyfriend we Kampala ye Victor Louis owa Nile Prince eri mumanyo gaya imbe chikomando ye boyfriend we Sebo we Kampala boyfriend de Kampala weleza eri omugazi ali mukwetunda kakati awe bikusobelera ebintu kitegera noga waya wachi tuliko naega that is the world abasinga bane chese okusemba nacho one muri mu danger abetu na mwenda mu jide yo muri mu danger kisoka chabyona wetunde ngomanyi tokurate jebuli echo chimu Echo kubiri, wetunde ngomanyi, ndi anytime bajia kukwata. Aba Saudi wabikwana kukwata ku. Uwizo kutanda Kampala, echo mena ngosha mchita dembirozo vya mwe. Kutuloka kamichi yumba chivi, na yate wichipa chichichichi, webanga solution itaso mbulambu. Otoloka. Nebu otoloka, usiga ndi kumulambu wa otolosa. Kubanga,
abasigadde ku munaba bwatuluka adde ebweru n'anoonya omulimu n'addayo mu nnyumba endala bangi bakikoze era bangi mbamanyi then abalala abatolose bwe batuseeko ebweru ne baloza ku bulamu bwebweru ne balaba ng'okudda mu kiyumba tebakyasobola kukikola nga bano kadiza the effects ezikivuddemu kutandika kukubwa mpi kutandika kulumbibwa katubi bamukoze biki oba okitegeera kuswazibwa mikwano gyo n'oswala mu bantu bonna bonna bwabakumanyi buli wamu n'oswalaswala ensi nekumanya nti oli owetunda olwokubanga wetundira Kampala naye ng'ensi ekuwulira nti gundi aliwa ali Saudi abe Saudi babagenze kukola naye ng'ensi ewulira nti gwani letisha wetunda then abawala obulungi bwamwe embuga yalirira obulungi bw'ekitiibwa a beautiful girl like this one bwebagamba nti yetunda ogwamu amaanyi n'ogamba kati aha ensi esigaddewa because otundi omwala omuto very beautiful omyoko n'amatanoganywa you can really appreciate that this girl is beautiful Leticia nebo uri la stories ze zebude stories oyo mwala nyinji nyonyonyo bodi emboze zimtambulirako zili so nasty zili myo mutima zili myo moyo no shegera noga kati omwana abandi omutongo ono omuntu yandikoze nafu no msaji ovunanyizima bobera omwala ngoli kuleve kwani bo muyimbe nga Victor Ruiz you know it's a blessing oyo mvubuka inamu ku future bwe bamukolaganye bulungi ne mutava ku mulamwa that guy can put you somewhere obo kitegeera omwana omulungi nga ngwa Leticia baba kutunulia bati ensi yonna ebe kwegomba you have higher chances okubeera nga abasajja bajja kukwana higher chances okufuna omusajja ajana kujja kucyeya kuze Kampala akutuuza akumbuza ofuna obufumbo obulungi obulamu obugende maaso you have higher chances okufuna emirimu emirala omanyi okubeera omulungi abasinga mu kinyoma naye okubeera omulungi is a blessing buli wobeera ng'oli mukazi ng'olabika bulungi it's a blessing abantu abalungi balina emikisa mingi mu nsi eno ekyo naba mukimanyi oba okitegeera kobeere ng'oli musajja ng'olabika bulungi kyanjawula omukko newankubadde kuzira tekyapulayinga nyumba nakyo kibakolera naye abakazi atekyasukka kati omwala ng'ono gw'olaba nga that beauty she's having Leticia nga okubibwako kika I saw the story nennumwa nnyo ng'ekyennumya ki nti omwala gwe boogerako I know her mumanyi okitegeera nemukwata kombi manyi naye ng'olaba nti she's living a very nasty life eyava Kampala agenda akolera efamily ye ate kati social media atabuka ezo clip ne Kampala zatuuse nyoka ali Kampala akulaba bampi ndi bakubira ki bakubira musajja wali okugamba nti kale oli Malaysia oli Indonesia oli Thailand soga wai eyababeera bakibanda si bantu ba bulijjo babakoowu Now we are discussing about omuntu ensigo emanyi nti abantu bamanyi oli mu nsi eyagenda okunoonya ssente oba okitegeera Leticia weewulirireko weze bujja oleme kuswala n'okuswaluka because this is really bad akantu kali mu kusaasaana bajja kashyaringa ensi yonna okitegeera ondamu ku associatinga naani oli bweru oli mbumenyi bw'amateeka kati kiripu eyo bwegwa mikono gy'abawalabu ne bagiraba ne babuuza ono akubwa y'ani nti bannange munnayuganda yatoloka mu kiyumba ne bakukwata bwe bakukwata nti musango ky'ogadde gumukubya nti kwenda ku basajja kukola bwa malaaya pena olikyeddirira awo mu maaso g'abawalabu abo so ekisooka oli mu danger baba nabagenda kashiyaringa paka akantu kagenda kukusa obulabu obusigadde sigamba nti kakomye ku TV kavuddeko nake gindi video clip njina ku simu kiregeza bwe gitebe genzi n'omulajja gita bwe gita mja kumanji wada abantu ba 10 plus oba kifuna so weebulire mutima weze bujja reconciling n'abantu abakutusizaako obulabe bakubye because nabo balumwa kubyo bakola olina boyfriend we kale gwaita boyfriend we mumenyi bw'amateeka naye yamukumakuma yamubeezaawo akuulira webaka naye webakanoni so ogenda okumaliriza oli mu kuswaluka kwennyini omuwala omulungi oswala because of that oba okitegeera so Leticia weebulirire mu mutima mu mwoyo mulungi omanye ekyakutwala omanye abantu abakwesigamyeko olowooze ne ku future wagiraga okyali mwala mutata suka myaka 2 mu 5 but gye wava
nkakase ezo video zile kanatu ne Kampala za atuse mu banno family yo oswaza abantu bonna buvamu nti omwala gwe mwasi ndikokola mu kiyumba ali mukwetu ndabulijjo men ono batunulira otya banno abaana bwemmala okufuluma ne muda mumenyi bw'amateeka bannayuganda baba balina okukumaakuma ogenda okuddamu otya okusula mu biyumba ebibadde musulamu awe jidda buli omu ngaakutunulira atya buli akubako erisa agamba oyo no mulaba malaya babba n'ebijuuzi nolwekyo omuwala aletisha not in bad thing but tuulako mu nju otwale obudde bwo olowooze ku biki ebigenda okuddirira eri obulamu bwo abakazi bano singa tewabaddewo kamera babadde bajja kukusalaasala eyo feesi ennungi gy'olaba yebadde ejja kuggwa obudakiika limu nga shu nga bagisiyisizaamu ekintu bano bakkubye bakusaasira naye ate b'empuli abagenda okubba bakyali bangi oba kitegera next time kati bali ajja kukwata asidi ya mbuyire omula akuteme atambula gende bato bano babeera stressed baba bakoowu okitegeera ate gw'oli mu bizannyo bwegityo so weekebere bulungi letisho